tuli ku lifestyle mwe bale nyo kwanga mtugoberera nze waso Emmanuel muri mutya mikono je feje musinzira mwena aba waya kadene mtugoberera currently so far Facebook account yagende jula abanonya katukozese Facebook page waswa Emmanuel Ugandan lifestyle chobote kam Facebook page kendo like ngeko o following e jirwa tambulia kwa kati yo Facebook account yajudde tukozese Facebook page kati waswa Emmanuel Ugandan lifestyle kurijo kwanga tufuni tu kwataganira bane munabe mungalo musigale nga muri bayonjo mwongero kubanga mwekuma gabwe chiri currently kati ensonga eriwo katandikire ku muyimbi Grace Sekamate. Grace Sekamate ono yomu kubayimbi abatandika Eagles production neja nefuka Golden Band. Grace Sekamate is a very good choreographer abera mazini dancer abwato naimbako kumale kisera neba misa achabo. Grace Sekamate ono oluvanyuma yagenda mu America ngabiganye mukwano nagenda iyo bulamu bulungi. Na imu nange tuogeda kati Grace Kamati ya lwadde coronavirus. Yomu kubana Uganda abaine chonde cha coronavirus ngabali mitala mayanja. Ono jali alimu katulu wakaita Darlington jagenda maso no kubanga aja anjabibwa obulwadde buno obwa coronavirus esaazo nwe tulimu obutu yiribia Grace Kamati chiminyu mumusabile asolo kubanga ate asimatuka ali mu America mu katundu bakaita Darlington bageza ko banga bagenda masono ko banga bamujanjaba so that asobola okudengulu muyimbi wa foyo mulungi bambi kibinye kya mtu seko ekyo kubanga brode kitegeza kinti buno brade buli real bwadala mwongere okugenda maso nokubanga mwekuma mufeyo nnyo kubinzo bulita okunabe ngale ekyo kikulu nnyo muzinabe reason being nti ayengalo ko kutambula buli ogiragira mbuti ulaba ina chokuteko nawe ngalo bisozo imotoka birwaza laptop ezigiza toys mugenda ko fridge remote mujikwata mwina fayo kunabe ngalo nabagambye soft parts te muzikwata ko ngeriso wano ne munyino juzi nagaze ne bagas private parts zo muzileke waya da muzikirira so checho obradde buno bucyagenda masono okusasa na olimpyolo nsanvu barwadde te abantu munsi yonna bantu mitwalo nsanvu balwadde at the same time bantu mitwalo esatu mu enkumi nnya bafudde that is 5% abantu batano ku buli kikumi ekirwala coronavirus bafa so buli awuliddeko nti guni mulwadde muteremu esaala oyongere kubanga omusabira zo ensi ziri abiri mu bbiri zokka ezitalina corona abiri mwezi munsi yonna ensi abiri mmeka mu bbiri zitannaba kufuna coronavirus awe tuyimidde so kadaba tebiddako naye nga musabire nnyo muyimbi wa foyo Grace Sekamate asobola okubanga dengulu.